Poliisi ekunyiza era n'enyiga Winnie Nwagi omuyimbi asasule house girl agambibwa nti yamukuba. Omuyimbi Winnie Nwagi agenze ku poliisi n'emunyiga n'emukaka era nakkiriza okuliyirira house girl gwe yakuba wiiki ewedde omuwala Scovia Naggayi yaddukidde ku poliisi n'aggula ku mukama omusango gw'okumukuba n'okumulumya ebitagambika. Omusango yaguloopa ku poliisi y'ekikaaya ku fayiro namba SD 22509219. Poliisi yatadde ku Winnie Nwagi akazito era gye byaggweredde ng'akkiriza okuliyirira omukozi we era ne bakkiriziganya ne Naggayi ajja omusango ku poliisi ebyo babyerabire baggulewo essuula empya. Wabula Naggayi ekyokusonyiwa Nwagi yakikkiriza kyokka n'agaana okuddayo okumukolera. Oluvannyuma lwa bino maneja wa Nwagi George Gonza yagenze mu ddwaliro ly'e Salama Memorial Medical Center n'asasula $24,000 ez'obujjanjabi ng'ensimbi zino baazikwasiza omusawo abadde ajjanjaba omukyala Naggayi. Ye Naggayi yaweereddwa $75,000 ez'okumuliyirira ebyamutuusiddwako okuli n'okumuddizaawo ebintu bye Nwagi byamwonoonera okuli n'engoye n'ebirala. Musa Byandaala ng'ono ye yafunira Nwagi omukozi era ye yamututte mu ddwaliro nga bamukubye yaweereddwa $10,000 ze yasaasaanyiza. Bino byonna okubaawo Nwagi agamba nti kyava ku busungu obwamukwata omukozi bwe yalaba nga taliiwo n'atwala eccupa ye mwanywera amazzi ng'atambudde era ng'abadde ajja akozesa ebintu bye nga tabimuwadde mu ngeri y'akamanyiiro. Naggayi abadde yakamala ennaku 5 mu ddwaliro nga buli lunaku akubira Nwagi essimu amuweereza ssente z'obujjanjabi kyokka nga tamuddamu okutuusa poliisi lwe yabiyingiddemu n'ekaka omuyimbi Winnie Nwagi okusasula kye yakoze n'aliyirira omukyalo ono Naggayi abadde ku kitanda okumala ennaku 5. Agetukuleetedde agabadde gafa ku muyimbi Winnie Nwagi.